Abalabi baffe tukyali ku nsonga eza mukulu Jemba, waliwo omwami nga bwe wamutegedde. Sebo, nga tunagenda maaso, abalabi baffe tubadde kusaba osooka babuulire ku mannya go. Amannya agange mpikibwa Kavubu Fred, nga nimutuuze kwa ow'oku kyalo kino Mbulakati. Sebo. Bwe buzaale bwange kwe nkulidde era kwe nkyali. Amannya agange Mpitibwa omwana Soddo, oli ku Mwattu TV. Weewaawo. Sebo. Muganda wange tugenda ne tubeera ku mitimbagano gyaffe gino kwe tutava ne tulaba mukadde waffe mwannyinammwe mutuuze munnammwe mukulu Jemba ng'abunye omutimbagano. Abamu ne tukanolowooza nti oba kati embeera gy'alimu eyo gy'ali eri kalaasi. Bani njagala otusigira ekifaananyi embeera gy'alimu wano. Okutwayira awamu nga mulaba ku TV oba mu mitimbagano gyonna egitali gimu, omukulu oyo Jemba okwatikirirako okusinziira ng'era we muze mmulaba. Ye muntu awulikiko oba ye muntu alabikikako nga temunnatuuka makaage. Amakaage teganaamutuusa kubeera daasileebu w'omulembe. Era nga we mutuuse ne mulaba, ennyumba yiiyo tennaba kumalirizibwa, ng'ebyetaago byayo bingi nnyo ebimu ku byo. Kituufu abazze nga mmwe we muzze, bazze batuwa ku byebikozesebwa nga seminti, tayiro n'ebirala. Naye waliwo ebibanja ebirala gamba nga bulooka ez'okumaliriza ennyumba eno. Omusenyu ogw'okumaliriza ennyumba eno bikyali ebyetaago ebisobola okuyimirizaawo omulimu guno. Mpozi n'ennyumba yennyini era tennaba kulowoozebwako, amadinisa geetaagisa, enzigi zeetaagisa. Ebyo byonna omwami oyo Jemba okufuuka eky'omuwendo, ennyumba yeetaaga okulowoozebwako era okufuuka ey'omulembe. Tubadde tumanya ali mu bulamu bwa kabi. Bw'oba ng'oli eyo nga totuuse wawaali, oyinza obutakitwala nti ddala ali mu bulamu obw'omulembe, wabula yeetaaga okulowoozebwako mpozi n'okufiibwako. Era tubeebaza mmwe abazze olwaleero Mwattu TV, mwebale nnyo okujja kubanga kye mutukoledde. Newankubadde tetunaakulaba birungi bibavuddemu, naye okunyumya n'okukwatagana okulungi n'okutemera empenda kyongedde okutubeezaawo nti tulina essuubi maaso awo Mukama nga ye mubeezi waffe. Ennyumba eno rafure gw'oba ogibazebazeemu eyinza kumalawo kintu kyenkana kitya? Kutwalira awamu ennyumba eno weetuuse kaakati tujja kwetaagayo bulooka eziri mu 1,200 egyo gy'2,000 nga zituuse waka wano. Twetaaga omusenyu ogwo, emmotoka ziyinza okuba nga 2 zijja kutumala okutunga okutungirira mpozi oba n'okutandikako ku plasta mu nkola ng'eyo oba oliawo n'okuggala ebintu ebyo singa binaabizze, ennyumba eno ejja kubanga yeeyongera okugenda mu maaso. Naye ng'ebikyayimiriza ku kyo, abatuwa batuwadde kuba toyinza kumpa seminti nga tompadde bulook, n'obanga agamba nti ompadde. Yesu nkyebaza, niye ate byombi birina oba byonna birina okutambulira awamu. Seminti ne bulooka n'omusenyu birina okutambulira awamu, ennyumba eno esobola okugenda mu maaso. Era bwe tuba tunoonyereza obuyambi, tubadde tusaba abanaatukwatirako kati nga mmwe bwe muzze olwaleero, omusenyu wansobola okufuna emmotoka singa guba gutuuse wano, seminti ali mu nnyumba, omulimu ne blocks singa ziba zituuse, we mwaliddidde mulundi omulala, oba okutulengera eri musobola okugamba nti n'ennyumba ya mukulu Jemba egenda mu maaso. Teza n'abazimbi we bali balirodde. Nze gwe mwogera nange essaawa zino ndi musajja mutendeke, nasomerera buzimbi nga mmwe mwasomera ebyamawulire. Era obuzimbi muluddemu ebbanga ddene, gwe mulimu gwange gwe nnina. Era ebyo singa biba binaaba bituuse ku site wano, omulimu ogwo mukoddomi wange yeeteeseteese ogumpa, nsobole okukola ku nnyumba eno etuuke wonna we yeetaagira okubeera. Mbadde nsaba okuba okuwanjagira abawagizi be, abamwagala, bannayuganda, baserebu baani. Eri abo bonna abatwagaliza nga mutulaba ku TV eyo, nga mulaba mukoddomi wange nga we munoonyereza mu mbeera zonna, tubadde tusaba mwenna abatuwuliriza era abatulaba, mukoddomi wange mumuteeke ku kwegamba ku mutindo. Mukoddomi wange okumulaba obulabi nga waavu atiwa kwegamba tewamugwanyiza kubeera selebu wa ggwanga, mbadde nsaba abo bonna abali wabweru w'eggwanga nammwe mwenna abali mu ggwanga yaffe eno Uganda, buli yenna kaalina, mbadde nsaba tudduukiridde mukoddomi wange ennyumba emalirizibwe era asobole okubeera ku mutimbagano, nga na butuufu buli bagenyi bonna banaabanga bazze, nga we bajja weewaawo ddala weewaawo okusinga okujja okuzaayo amawulire
chawa msajia alimumbe ilambi. Yes, eroku tusitula kwa mwe, kuja tuongela kwa, noku tutumuka, ndoza. Nente kateka jemulina, fuje tutamanyi, tusubira kubanti ya bibe nebi nungi bijia kubanga, bigo verila buwebitio. Yes, nebaza, abo naba ampulidiza mkusawa kwange, bwichina aba chitu ukiride, chivele buwechitio. Kweanziza tata. Wewa utata. Abalai wafe mkodomi wa Mwami Jemba, watu wakutemede temede munsonga ze so, tudukirenze manyi tusobola. Bana Uganda tuvesi gate muga nangako. Enamba tugenda zitekako kwa inaka agalo tekao, ogenda katekao. Tugendo kude wa Mwami Jemba kumwatu TV nga mbutufu selebu wa fasani damatovuta. Amanyo wow. Mwana soda mkama wankumi. Chiwelebo ya chitina kuzona. This is Mwattu TV. TV yomu ntu wa wansi.